babeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladies like tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire. Amawanga ga Bulaaya ag'omukago nga gakolera wamu n'ekitongole ky'ensi yonna eky'abantu ababundabunda gafulumizza alipoota ekwata ku kulongoosa embeera z'abantu mu bifo by'enzigotta era nga kuno okunoonyereza kwakolebwa mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala mu bifo by'enzigotta nga bwayise Katwe Kisenyi ne Kabalagala. Alipoota eno yanokoddeyo obwavu ng'ensonga esinza okuleetawo obumenyi bw'amateeka mu bifo bino kuba abatuuze abasinga tebalina mirimu nga n'obutabanguko mu maka bweyongedde olw'obwavu nga kwogatta emize gy'obwannalukalala wamu n'okusaddaaka abantu. Ye mwami Thomas Tidman nga mukungu wa Bulaaya akola ku by'eddembe ly'abantu agamba nti yadde ebitundu 7.8 ku buli 100 eby'abantu mu Uganda bali wansi w'emyaka 3 gavumenti ya Uganda tekoze kimala kuteekerateekera bano abavubuka enkuyanja bangi kwe kuggwera mu bifo by'enzigotta okusinziira ku poliisi empuku z'abamenyi b'amateeka zisinga kubeera mu bifo bino eby'enzigotta nga n'abatuuze bangi beenyigira mu bumenyi bw'amateeka olw'okubulwa eby'okkola. Poliisi egamba nti bino ebifo biyinza okweyambisibwa bannalukalala kuba abatujju beeyinira nnyo abantu abali mu bwavu obw'enkukunala. Ebyo nga biri bityo obuwumbi obusoba mu 16 obwa siringi bwe bwaweebwayo gano amawanga g'e Bulaaya ag'omukago okusobola okulongoosa embeera z'abavubuka mu nzigotta zino. Abakungu b'ekibuga nabo bagamba nti waliwo enteekateeka ez'okulongoosa enzigotta zonna olwo abatuuze mu bifo bino basobole okufuna ennyumba ezeegasa. Ate lwaki ettaala ogijjeeko? Okulaga ekizibu kye tubuusa amaaso. Abatuuze bangi mu Uganda balaba amasannyalaze ng'ekyokwejjalabya ng'eraga bbeeyi. Ate abamu babeera mu byalo ewala watanatuuka kebo z'amasannyalaze naye puleesa yandyeyongera mu nsi singa tuba nga tukozesa amasannyalaze mangi. Labagana amaanyi ekyokuddibwamu ettororo ekintu ekyokulabirako mu bulamu obw'omu maaso. Aba building energy okuva mu Italy bazze n'enkola ng'era bakoze solar plant ya bukadde 19 obwa ddoola nga bayambiddwako amawanga ag'enjawulo ewamu ne gavumenti ya Uganda. Bano bakukola amasannyalaze amayonjo mweno solar plant okutumbula enkola y'obutafuuwa bikkaka kuba amakolero ge gamu mu nkola y'okwonoona obutonde. Eno photovoltaic park solar plant ekitegeeza amanda g'amaanyi g'enjuba nga gali wamu yeetaaga musana okuba ng'ekola ng'awo enzikiza efuuka ekitangaala. CO2 abaka metric ton 72 buli mwaka. Lindako ate kyo kitegeeza ki? Oba wali okisomyeko mu kibiina carbon dioxide eyitibwa greenhouse gas nga guno omuka guva mu bantu ne mu mafuta nga butto koiro ng'era guno omuka we guba mungi nnyo ensi yandiziikibwa naye tofaayo bwe tuba n'eno sola y'amaanyi g'enjuba twandiza obutonde ku luguudo. Era oluvannyuma lw'okufuna amasannyalaze g'amaanyi g'enjuba amayonjo ettororo abantu 3.5 ababadde tebalina masannyalaze bajja kuba tebakyakozesa na kkandu. Oli mutuufu nnyo eyo pulojekiti y'amaanyi g'enjuba nga nsuffu okuva leero nja kusooka kwerowooza nga sinnassaako ttaala. Kampani za Afrika ez'entandikwa zeeyongedde okulaakulanya enkola ya tekinologiya olw'abavuka ku ssemazinga abeegumbulidde ogw'obuyiiya. N'olw'ensonga eno kampani ya TechCrunch okuva mu nsi y'Amerika yegatte wamu ne Facebook okutandikawo empaka za tekinologiya ezisookedde ddala ku ssemazinga Afrika. Kampani esoba mu 10 ku ssemazinga ze zeewandiisizza okwetaba mu mpaka zino naye kampani 15 zokka ze zaalondeddwa ku lukalala luno era empaka zino zaateekebwa mu kibuga ekikulu ekya Kenya Nairobi era ne ziragibwa mu budde ku mikutu gya TechCrunch ne ku Facebook ku mutimbagano. Kampani ya Ghana ya Sid Commerce ye yawangudde ekirabo ky'ebyemizannyo kw'ogatta ebyemisono ng'eyamba abasuubuzi ku mutimbagano okusubula ebyamaguzi nga bayita ku mikutu gya eBay ne Amazon. Ate yo kampani ya Ghana endala ya AgroCenter yewangulidde eky'okuyamba abantu ba bulijjo ng'ekola ogw'akayungirizi ng'eyita ku mutimbagano okufunira abantu akatale naddala abalimi b'omu byalo. Kampani ya Kenya ya Lorry Systems yo yewangulidde ekirabo ky'enkola eyasinze okuleetawo enkyukakyuka nga yatandikawo enkola y'okutambuza ebyamaguzi mu nsi ez'enjawulo ku ssemazinga Afirika era nga kampuni eno erondoola ebyamaguzi n'ekola ku by'empapula ewamu n'ebyensasula. Lorry Systems era yewangulidde ettuli ya $2.2 egya ddoola ewamu ne tiketi 2 ezisasulirwa okwetaba mu mpaka eza Disrupt San Francisco omwaka ogujja olwo abawanguzi ba Afirika bano basobole okumeggana n'abayiiya okuva mu nsi yonna. Like mu butobo wazannyako ku mizannyo gyaffe gya wano ku butaka. Omwesoludde ne matatu ebyo nabizannya. Kino emizannyo gyaffe gyandisaanawo bwe tutagizza mu nkola ya digito nga bwe guli e Bulaaya. Ekibiina ky'abateesiteesi ba puroguramu baalaba nga kino kyetaagisa bwe batyo ne beeyunga mu luvuganya lwa Android olw'obuyiiya. Newankubadde omuzannyo gwalimu obwezigoolo baalaga obumalirivu nti basobola newankubadde tebaawangula kyabongera obuvumu kumiramu emijja bwe batyo ne batandikawo okukola studios okuyambako mu kukuuma obuwangwa mu kifo ky'okuleka emizannyo gino
busaanawo olw'enkulaakulana. Bano bayambye ebyobuwangwa okusigalawo nga bakozesa tekinologiya oluvannyuma lw'okuyunga emizannyo okuva mu Uganda ne Kenya ku nkola ya digito bagasseeko n'emizannyo emirala okuva mu New Zealand ne Ghana. Zizi the Zebra guyita entulege zizi nagwo kweguli kogatta ne guno oguzannyibwa gwe bayita feeza nga oggyeko bakagitandika nga Jasper Onono ne Daniel Okolani. Eno kampuni ya app n'emizannyo erina abakozi 8. Bano batera okusisinkana obuzibu mu bye bakola ng'obuzito bwa ssente ewamu n'okuba nti abamu basasulira ku mobile money. Bano balemeddeko mu lugendo luno ng'era bagumiikiriza ku luno olugendo olubatuusa ku ttu. Nsigadde nze Rif HD nga mbaweereza ku Newsbeat. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma nd'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya. Nsigadde nze Ladies Like. Gano ge mawulire ku ngoma, wulira amawulire, tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva ku studio paka ku street, ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Yeah, goberera engoma.